Abatuuze okuva empereerwe okudda ekiteezi kasangati bafunye essuubi ly'okubakolera oluguudo. Ba injiniya bwe bayisa abatuuze mu lukiiko ne babategeeza nti bagenda kulukola wabula nga tewali muntu agenda kusasulwa bintu bye binaaba byonooneddwa. Mu lukiiko olwetabiddwamu abakulembeze okuva ku bassentebe b'ebyalo oluguudo luno we luyita wamu ne bakkansala n'abantu abalala. Ba injiniya basoose kupima luguudo luno ekisanyusiza abatuuze era ne basabirawo okubateerawo ebita. Bano bagamba ekizibu ky'enfuufu ku luguudo luno kibadde kyabamalako ebyekyusizo ate ng'oluguudo lutwala kasasiro yenna ave Kampala ne kibateeka mu matigga w'okufuna endwadde. Laba lwonoonye bizinensi z'abantu lussa amaka abantu bakula ku accident buli kadde tosobola kutuula wano n'oliirawo emmere dakiika asatu n'ovaawo ng'oli mulamu. Enfuufu yonna okugweramu ssenyiga abantu bakolola amazima ddala tuli bubi oluguudo luno bwe batalukole mu bwangu tugenda kuluggala. Kuba basinga balinawo bizinensi balinawo obubudaala bakyakola. N'ekyokubiri tubadde tufuna obuzibu ng'abatuuze abanyakulanyakula obusimu. Olw'okuba nti entambula ebadde enafuye mmotoka erina okutambula mpola. Nowa boda ino kutambula mpola ng'omubbi afuna chance naba ng'asobola okunyakula akasimu k'omuntu n'oluguudo singa luba lukoleddwa buli kimu kiba kitambula bulungi. Wabula abamu ku bakulembeze bagamba baakusanyuka nga bamaze okulaba ku kkoolaasi. Tanyukira n'abatuuze bennyini bakisanyukira. Bano balina essaala gye baweereza eri abakozi abanaakwasibwa omulimu gw'okukola oluguudo luno ate ne batandika okubba seminti n'ebintu ebirala. Wabula bawanjagidde abantu okwatagana n'abantu abanaakwasibwa omulimu gw'okulima ekkubo lino obulungi basobole okuwona enfuufu.